أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق آدم من تين فسواه، ورد إلى يعقوب بصره حين بيضت عيناه، وقال لحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم: واصبر وما صبرك إلا بالله. الملك ملكه، والحكم حكمه، والأمر أمره، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحانه تكونت بقدرته الأشياء، وتوالت برحمته الآلاء، وانشقت بحكمته الأرض والسماء، وكتب بمشيئته السعادة والهناء، فيرحم من يشاء ويعذب من يشاء، وإليه يرجع الأمر كله، فاعبده وتوكل عليه، وما ربك بغافل عما تعملون. ثم الصلاة والسلام على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الذين تخلقوا بأخلاقه وتربوا بآدابه رضوان الله عليهم أجمعين، وكل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسبى الله نني نبيين زا نني متين لا تسيمي تمسبى الله تسيكو بتبين كيف نابان تبفي نأمي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكتوال الزوام tum saba jalla jalaluhu awonyaba lwadde endwadde ezibaluma amalira abalina ebizibu byabwe. Tum saba Allah fule Uganda fensi ey'emirembe. Allahumma amin. Abampuliriza, tugenda maaso n'omusomo gwaffe oguyitibwa annikahu, obufumbo. Omusomo gwaffe ogukwatagana ku bufumbo tuguvuze mpolampola mpaka bwe twatuuse ku kye bayita al muharramat minan nisa, abakyala abatakkirizibwa kuwasibwa. Emitendera 14 nga bo tebakkirizibwa kuwasibwa kekibe kiruberera. Ne wabaawo emitendera emirala gibeera nti basobola okuwasibwa senga ekiba kyesimbye maaso kivaawo. Tujja kuba nga tunyonyoka ewantu awo biiznillahi tabaraka wa taala. Mpozi twalaba abakyala almuharramat bisabab annasab, abakyala abatawasibwa nga nsonga ya Luganda ya musaayi, nga mwanyina w'omuntu muwalawe naki awo nawona twalabawo. Bwe twamala ne tulaba muharramatu almuharramat bisababi ridaa oba ridaa, abatakkirizibwa kuwasibwa ng'ensonga ya kuyonka ku bbeere limu. Mukyala omuntu gw'aba ayonseko aba abalwa nti maama we, na bwe kityo abaana b'omukyala oyo baba balwa nti baganda ye baba balenzi bwe baba baana ba buwala baba bannyina be. Awo nawo twalabawo biiznillahi tabaraka wa taala. Pazi tugenda kujuliriza katundu katono nyoke tutalaba ku nsonga eyo, nga twagala okulaba ebyekwese mu kuba nti abamanyi lwaki ensonga ezo zajja kuba nnambike bulungi nnyo mu Qur'ani. Ebigambo by'abamanyi byayongera okuba nti bizanjuluza kyekyekwese mu kuba nti abakyala abo tebawasibwa. Wa min alhikami allati dhakaraha alulama min waraa tahrimi zawaji bisababi radaa, abamanyi ku nsonga ze bayogerako ezeekwese mu kuba nti abakyala oba obutawasa mukyala omuntu gw'ayonseeko oba muwalawe, anna almawlud yatakawan jismihi min jismi almar'a, omwana ono ekimuziyiza kubeera nti awasa omukyalo oyo oba muwala we kubanga omubiri gwe guba guliko ekitundu ekiva ku mukyalo oyo. Allati arudaatuhu, eyamuyonsa, fayakunu juz'an minha, abanga kitundu okuva ku ye, kama annahu juz'in min ummihi allati hamalathu fi batniha, nga bw'abeera kitundu ku maama we oyo yamulera eyamusitula mu lubuto. Waidha kanat hadhihi kad gadhathu bidamiha wa huwa fi batniha, bw'abanga ono kyale yamulera maama we oyo yabeera nga amwetikka mu lubuto kubanga yabeera nga afuna ku musaayi gwe, bw'abanga ekitundu ekyo kyajja mu mbeera efaanaganako bw'etyo, fa inna tilka kad gadhathu bilabaniha, kati ate ono ye abeera nga amuyonseeko makulu n'abanga omubiri gwe kubanga mu lubuto lwa maama we gwafuna ekitundu kya musaayi okuva ku maama we kubanga
embeera ezetolera ku maama zetolera ku mwana mu lubuto. Kati nno noono olw'okuba nti omubiri gw'omwana ono gukulira ku mata makulu ne gubeera nga gwepanze okuva ku mata, kati ono amuyonseza. Mpozi tulina kye twagamba oba mukijjukira nti omwana ono ate bw'aba ng'ayonsa emyaka 2 giwedde, biba tebikyabalwa kubanga omwana myaka 2 aba ava ku mabeere. والوالدات يرضعن أولادهن حولين حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. مشارة يقالوا كبانتي أيون سوموانا مكوسي أمتا أم يون سميا كيبيري. كما نبغى أن بابا مشوموانا كستابا أنغا ميا كيبيري جود ديكو أم بيري جوبيرة تجوشا بلانتي جوكولي دي كماتا كوبي ميا كيجيبيري نتجنى ويرا بيرانجي شوكولي أشي ماتا كانو غا يونكا. إينا بويتشيو توكوي يونجرا وغورو. Bw'aba ayonse ku mukyala yenna mu bukulu kiba tekibalwa nti nno kitundu ku ye. Wabula kino kyogerwako kyogerwa ku mwana ono omuto akyayonka. Kati bw'abanga maama we amufunako ekitundu kiri ekyokuba nti ali mu lubuto, kati ono yuno naye amufunako ekitundu ky'okubeera nti akoze eki, amuyonseza. Wahuwa fi hijrihi, ebbanga lyamalanga yamulera yamuyonse, akola ki? فكان من التكريم لهذه الأم من الرضاعة من الرضاع كبيرة أنت تشجعها تتيب وشاوي بوم شالو نابيرا يونسيزا أن التعامل معاملة الأم الحقيقية كبيرة أنت أكو على كجامبا أبلوانغا ماما ينيني هي بانت أزارو موانونو يوكو بدين جاولو ويري نيشي جيراملا ينيريو ويعامل كل من وأن يعامل كل من التقي على ثدي امرأة واحدة معاملة الإخوة من حيث التكريم. إيراب سلام نبو بيرانغا بوا سلاو نبو بيرانغا بوا تويجيريزا كيو موانا ينا بيرا زالي بوم شاروي مونو موانو نبوا يونسيكو أبابا روانتي مغاندا وموانو نا يونسي من حيث التكريم وحرمة الزواج بينهم. Era ekyo kyajjanga ngeri ya kuwa kitiibwa na kuba nti kiri haramu kubeera nti awasa oba afumbirwa oba abaana okwewasa oba okufumbiriganwa. Abaana bano ab'omukyala ayonseza n'omwana ono ayonse. Eddiini yaffe ennungi nnyo abampuliriza, etugaana okufaanana ebisolo kubanga mu bisolo tewali byakuziyiza. Kisolo te kiriyo ganti oyo mwannyoko oyo ssengo wabula bino biri mu bantu. Era omuntu abeera nga talina mpisa ezo abeera alina w'afaananidde ebisolo nga talina we yeewakanira n'akatono. Obusiraamu bututangira tubeere ab'empisa, tubeere abantu abalungi, tubeere abantu abasobola okubeera nti omuntu alwanyisa obwagazi bwe n'abumegga. Ekyo bwe kitaba bangi munnange bali mu kwejjusa. Kubanga bwagazi ddakiika ntono ng'omuntu bumuweddeko naye nga kyalesa akoze mwattu, kiyinza okuba nti tekijja kuva mu ddiiro ppaka ky'omuntu n'abeera awo nga yuadhibu nafsahu, n'abeera nga yeeretedde okuba nti yeebonyaabonya naye nga nsonga ya butalwanyisa bwagazi bwe. Obusiraamu bututangira abampuliriza, bwe kibeera nga tumaze okuzzaayo akatambi tubeera nga tujuliriza abakyala abatawasibwa ku nsonga yakuba nti ya kuyonka omwana obutawasa bwe bayonka bbeere limu. Kaakati mujje tulabe muharramatu bisababi almusahara, abakyala abatawasibwa kuva ku saidi kiringa obuko naye nga mwattu mwayingiramu n'entegeera endala nga mukyala wa mutabani oba abooluganda ababiri bonna bagwa ku saidi eya musahara. Tugenda kubanga tutematema awo nate biiznillahi tabaraka wa taala. Fa'iluni alqulub wal asma, munyongere okunjezika ku mitima n'amatu. Naam, Allahu tabaraka wa taala yagamba asnafu zino zirinya oba mitendelenya emitendelena ku saidi eya musahara oba ku saidi y'obuko mu lulimi olwo nga bwe tululeese, naye tugambe muyingiramu n'amakulu amalala ag'omwana ag'omukyala w'omwana olitakkirizibwa kuwasa mukyala wa mutabani we. Ayinza okuba mutala se oba mutabani afudde bufi, omusajja otakkirizibwa kuba nti akola ekyobuwemu kubeera nti awasa abadde mukamwana we. Kakati
ذكر سبحانه وتعالى 4 أصناف من النساء، امتين لنا الله جي يقرأ ونو يحرم الزواج بهن تحريما مؤبدا تبكري زبوك واسب ولغير له إيه تقام بتجاه كلها بإذن الله تبارك وتعالى ما سيري تنزو إيه بتابي لبالي رو تجاه بلا ما ندو زومنون ديو بجاه تنزو بجاه سبوس بإذن الله تبارك وتعالى الله سبوس كلها بجاه aba basobola okuwasibwa naye nga mu kusooka babadde tebakkirizibwa kuwasibwa wabula ne babeera ng'ekibaddewo kivuddewo zen ne kibeera nga kikkirizibwa ng'okugatta abooluganda ababiri okusunako akatonotono tekikkirizibwa kubeera nti bagattowamu naye senga omu anobye obutadda oba afudde oli asobola okukola ki okubeera nti awasa muganda we mu mbeera efaanaganako bwetyo tujja kuba twongera okunyonyoka nga topiki eyo tugituuseeko tujja jjiwa obudde bwayo biiznillahi tabaraka wataala walmana wakadhalika harama llahu taala alaikum zawaji min ummahati nisaikum nabwekityo allahu tabaraka wataala yagamba kiri haramu kubeera nti muwasa bamaama babakyala bamwe usiramugambye bututangira linefujjo lyonna lyolaba teryetaaga kuba mu bantu newakubadde waliwo abasukka ekkomo ne baliyingirira naye tugambye baba bafaananyemu ku bisolo tewabaawo kabuuza n'akatono kale tekikkirizibwa kuwasa oli omuntu okuwasa maama wa mukyala we sawaawu akunna ummahaati mubasharaati amujaddaati kyekimu bamaama bakyala bammwe abo okuba nti be bazaalira ddala oba be bayita bajjajjaabwe لأن كلمة الأم تشمل الجدات اتقام بماما تزينجرا نبجج بشالا ولا يشترط في التحريم الدخول بها مبزي شنيتوه غانا كواسا ماما ومشالا سيقا ما تنسونغا يا كويغا تنايغو تشكوما بل مجرد الأكد عليها يحرمها كستوبانغا او كوزين دغانو يوبو فومبو نيمولاوي نبوبانغا تنبا kwegatta naye maama we abaakuzira walidhalika ishtahara qawli lfuqaha wali ekigambo kyabamanyi ekyayatiikirira nga kigamba alakdu ala lbanaati yuharimu lummahaat kola endagaano y'obufumbo ku baana ab'obuwala kireeta okuziyiza bannyaabwe amakulu omuntu kasitaakola endagaano y'obufumbo ku muwala yenna kiba haramu okubeera nti awasa maama w'omukyalo oyo oba omuwala oyo olulimi tugendere ku lw'abakyala kuba obufumbo bwe butandikirako ekigambo mukyala ebiseera ebisinga nga mukyala gundi kiraga obukulu n'obuvunaanyizibwa kakati wadukhulu bi ummahaati yuharimu lbanaati ate omuntu okubeera nga alina omukyala gwawasizza n'agenda naye mu nsonga z'obufumbo kiba haramu okuwasa muwala w'omukyala oyo awo tujja kwongerera nawo kunyonyoka mpolampola نيم بجيري تواج وجرا وفي الحديث الصحيح حديث توفو إفكم بك صلى الله عليه وسلم يا جامبا إذا تزوج الرجل امرأة أمسج سنجابا وسيزوم شالا فلا يحل له أن يتزوج أمها تكري زبوا كوسما موام شالويو دخل بالبنت أم لم يدخل شالو يا جنز نيمو سونغازو فمبو باتنا جندا نيمو سونغازو فمبو نيتشكرو abadde ng'akoze naye endagaano y'obufumbo nti agenda mumuwasa kiba tekikkirizibwa okuwasa maama we wa idha tazawaja al ummu falam yadkhul biha ate bw'aba awasizza omukyala n'atagenda naye mu nsonga za bufumbo ng'omukyala oyo abadde n'omwana ow'obuwala thumma talaka makulu n'abeera ng'atalasa omukyala ono ewamu n'ekyo abadde n'emuwala we fa inshaa tazawaja al bint w'aba ayagadde asobola okuwasa omuwala oyo lwaki تجنز من صنع زاو فنبو نمام واموالويو اي نعم ثم ذكر سبحانه وتعالى صنفا ثانيا الله تجنز متندرو قوك بيوغ سوكا تقمز يحرم الزواج بهن لأسباب كبيرا تنو وكوا سابا چالا بابا نوان وكوا انت ولوين صنع الواجت بواسبا تتعلق بالمصاهرة تقنبين السيد ايتي ويابكم فقال تعالى الله قام وربائبكم اللاتي في حجوركم أبانا أبوب ولا بفهم بدون بن يم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن
abo bawala b'abakyala bammwe bemwamala okuba nti mugenda nabo mu nsonga z'obufumbo, fain lam takunu dakhaltum bihinna, bwe mubanga temugenze nabo mu nsonga za bufumbo bamama b'abawala abo, fala junaha alaikum, tewali mutawaana okubeera nti musobola obbawasa. Walafdhu rabaibukum, ekigambo rabaibukum kijja nga kyayogerwa mu muwendo nga mungi, naye nga jamu rabiba aba omu nga ye mwana oyo azze ne maama we mu bufumbo, mukyala ayinza okuyingira obufumbo ne muwala we. Wahiya bintu lmaratu rajul min ghairihi, amakulu omusajja oyo si yaba azaala omwana oyo wabula abeera mwana wa mukyala, ayitibwa rabiba, era nga kigambibwa somiyat bidhalika, ekyamutuumya bwe kityo, lianna zawju fi lghalib yurabbiha fi baitihi, kuba omusajja ono yabeera alabirira omwana ono mu makage kubanga azze ne maama we, wayatifu alaiha, era aba yeetaaga omuyisa obulungi n'omukwata empola naki amakulu amutwale nga omwana gw'azaala. Ezo z'empisa ezannamaddala, teyeetaaga kususa kkomo lya kuba nti tamulaba nga mwana we, era ab'empisa bwe batyo bakikola, abamu bayinza n'okuba tebakimanyi kujjako nga kyogeddwa maama w'omwana oba taata we, naye ng'abawala babagamba nti muwala we, mu mbeera efaanaganako bwetyo kirungi omuntu abe ku ddaala eryo nti omwana ono afumbi, omwana ono abeera omwana wa mukyala we, amuyise nga bw'ayisa abaana be butereevu, ajja kuba alabikidde mu mpisa ezannamaddala. Kakati baana, omwana oyo abeera aleereddwa mu ki, mu maka g'omusajja omubeera efaanaganako bwe kityo, embeera efaananako bwetyo. Wa muktada dhahiri ljumlati lkarima, ekinyonyoka ku nsonga eno, anna rabibat la yahrum azawaji biha ala zawji ummuha illa bishartaini, ti omwana ono afumbi, omwana ono azze ne maama we takkirizibwa okubeera nti awasibwa wabaawo olw'obulombolombo buli bubiri. Akasooka kaunuha fi riayati zawji ummiha, okubeera nti ali mu kulabirirwa kwa bba wa maama we, kiba kirabika nga muwala we. Wathaniya haka okubiri akalombolombo, ayakuna zawju kaddakhala bi ummihi, okubeera nti omusajja ono olwedde yagenda dda mu nsonga z'obufumbo ne maama w'omuwala oyo. Amma ani sharutu lawal, mpozi akalombolombo ketulabye akasooka ku nsonga eyo nti omuwala oyo tawasibwa lwa bulombolombo bubiri, akasoose akagamba nti aba alabirwa musajja oyo, falam yakhudhu bihi ljamhuru lama, abamanyi tebakigenderako ekyo nnyo, abamanyi abasinga obungi tebakigenderako. Waqalu inna hadha sharutu kharaja makhruj alghalib wal ada, tembere yajira ku mbeera eyakalicha z'abantu ebityo naki, ne bagamba nti idh alghalib kaunu lbinti ma ummiha inda zawji la liannahu sharutun fi ltahrim, ti okubeera nti omwana ono awangaane maama we mu bufumbo obwaba alimu ew'omusajja ono atali taata we, taata wa muwala oyo, naye nga si kalombolombo nti kaziyiza okubeera nti ki omusajja yawasa omuwala oyo tugambise nga abeera nga teyeegatta ne maama we. Naam, jamhuru lfukaha abamanyi abasinga obungi bagamba yarawuna anna rabibatun anna rabibata la yajuzu shari'an lizawji lumma an yatazawajha, baga tekigani tekisaanira tekisaana mu busiraamu okubeera nti omusajja ono awasa muwala wa mukyala we, sawaawu akanat fi raayati, kyekimu yabadde amube nti yabadde amulere ewaka amakulu, yabadde amulabirira, amukana taishu fi maskan akhar, oba omwana ono okuba nti abadde awangaalira walala, mukyala ayinza okufumbirwa ng'abadde n'abaana be ab'obuwala naye nga tazze nabo mu bufumbo wabula balina gye bawangaalira walala, kati tekikkirizibwa ku saidi zombi. Kyekimu omwana ono azze n'alabirirwa, alabiriddwa ono maama we yafumbirwa yajja naye, oba okubeera nti awangaalira walala, kati awo nekibeera nga kijjawo kali akalombolombo ketulabye akasoose. Wayara baadhu lfukaha, waliwo abamanyi ababagamba nti anna rabiba tayajuzu lizawji ummiha yatazawajuha, nti omusajja ono kikkirizibwa okubeera nti awasa omuwala ono
abeeranga azze ne maama we madama taishu fi makan akhari, bwabeeranga tebawangaalira wamu. Abamanyi abamu bwe bakyogera naye endaba yaweweeyo, wa hadha rai dhaifu nafu, endaba yaabo la yu'taddu bihi, tegenderwako. Naam, walmu'tamad huwa arrayi alawwal, okusibirwa empale yeri endaba esoose kuba ntekikkirizibwa. Qala bihi jamhuru lulama, basimanyi abasinga obungi bwe bagamba, wahuwa anna rabibata la yajuzu lizawj ummiha yatazawajuha sawa akanat taishu fi raayatihi fi manzil wahid am kharij manzilihi, kyekimu abadde awangaalira wakaawo maama we yafumbirwa oba abadde awangaalira mu maka malala. Walhikmat fi tahrimu rabaib, mpozi ekyekwese mu kuba nti obusiraamu bwaziyiza okuwasa abaana bano abafumbiddwa bazze ne bannyaabwe mu bufumbo, ala anna zawaji ummahatihinna, okuwasa bannyaabwe kuno, annahunna yusbihuna albanat, kiba kifaanaganya abaana bano nga bawala baani b'oyo omusajja. Alhaqiqa tabanama ddala binisbati lihaulaai lazwaj, kuba n'abasajja abawasizza abakyala abo abazze abafumbiddwa ne bawala baabwe, bisababu ma yajidnahu minhum min riayati wa tarbiya, kuba babeera babalera era nga babalabirira ng'abaana baabwe, fil adamu mbeera ولأنه لو أبيح للرجل أن يتزوج بمنة امرأته سنغتش أكلز وكبانتي ومسجة أوسم ولا ومشاروي التي دخل بها قوام زو كبانتي أجينا نيمون سونغ زو فومبو لأدى ذلك إلى تقطيع الأرحام هيتشن تشيبا تشي نجدو تشيبا تشيزيتو تشيبا دينجا تشيبا تشي نجدو تشا كتلا كتلا لوغاندا بين البنت وأمها وكتي أو أمها وكتي وم ولا نيمام وي kubanga tebikwatagana. Thumma dhakara subhanahu naw'an thalitha, Allah tegeeza omutendero gwokusatu, min nisa'i allati yahrum zawaji bihinna bisabab almusahara, abazira kusaidia obuko tugambi waliwo abayingira wano, yaliwo omulala halail abnaikum alladhina min aslabikum, bakyala ba batabani bammwe abo batabani bammwe muzaalira ddala, nti mutabani wo nga gwe wamuzaalira ddala yava ku mugongo gwo tokkirizibwa kuwasa muwala we. Walmaana amakulu, waharama allahu alaikum ayuha rijal, Allah yabaziizaako abange mmwe abasajja, azawaaji min zawjaati auladikum, okuwasa bakyala b'abaana bammwe, alladhina hum min dhuhurikum, abava ku migongo, amma zawjaati auladikum bitabanni fayahillu lakum azawaaji bihinna, wabula bwe babeeranga abaana abo si mmwe mbazaala, wabula mubadde mboola buwoza. Omuntu ayinza okwola omwana n'akula nga mulabanga era nga amuyitanga mutabani we, n'omwana amuyitanga taata naye nga si yamuzaala, wabula yamuzaala mu nzaala, bwetyo nga bwe kiri ku bantu abamu. Oyo ekika ekyo bwabanga matafarakna azwajahunna wantahti iddatuha, bwabanga atalasa omukyala edda ye neggwako, omusajja ono asobola omuwasa newakubadde kalici ezimu zikiraba nga kizito nnyo, naye nga mu busiraamu tekigaana kubeera nti omuntu awasizza muwala w'oyo gwe yakuza ng'omwana we naye nga si mwana we. Tulina ekyokulabirako, ndoza mujjukira twakyogera nga twogera ku kyafaayo kya maama wa Kiiza Zainab binti Jahshi, yali mukyala wa Zaid ibn Harith mbaka gwe yalira era n'ayagala nnyo Zaidi, era yali yamuwasiza naye Allah yagala okuggyawo embeera eyo ey'abantu okuyitira ddala abaana be batazaala nti baabwe, nga yasookera ku nnabbi wennyini n'amugamba Zaidi agenda kutalaka Zainab omuwase, era bwe kito bwe kyali. Mawakiza Aisha yagamba tisenga omubaka sallallahu alaihi wasallam, law kana nabiyi sallallahu alaihi wasallam yaktum shay'an min alwahyi lakatama hadhihi alaya, senga omubaka alina kyakweka mu bubaka yandibadde akweka aya eno gye tugenda okusoma, era nga twagiraba musomo gwaffe ogwo tuza mugujjukira ogw'abakyala bannabbi nga tuuse ku Zainabu binti Jahsh radiallahu anha nga twogera ebyafaayo bye. Allah yagamba nti falamma kada zaidu minha wathara, Zaidi bwe yata Zainabu yamutalaka, era twagamba mu basahaba bonna
زيدي يجي صراحة دايركت من قرآني إذا نيري وكبانت في دايركت ولو بس حبا بجا من قرآني ينغا إن دايركت بابو بكر إبا عمر بن بجا ينغا إرينيو كجانت إرينيو كونت زيدي يرو يجي وتريفو فلما قضى زيد منها وطر زيدي ويتزينبو وبيمتلك زوجناك هتوا مكفوم بيزا هنيا مفهوم بيزا الله ينيني يا جامب النبي انت وسزينبو yagala obiyingiza mu katemba Qur'ana yiyo yanyweza dde ensonga omubaka tagwete kwako bitajja Allah gaza wajina ka twamukufumbiza la yakuna lmina harajun fi azwaji adiyaihim idha kallaw minhunna wasa kibenga kyakulabirako eri abakkiriza bonna bwe babeeranga be bakuzizza abaana abo batalase bakyala baabwe idda ne ziggwako basobola obbawasa kale nno ekyo kisoboka senga omuntu omwana gwakuziza si mwana wamuva ku mugongo wabula n'abeera ng'omwana yamukuza bukuza bwato n'agira bw'aba atalasa omukyala omwami ono asobola omuwasa oba omusajja omuntu obuuko yafudde oba musajja omusajja ono asobola kubeera nti amuwasa kuba aba omukyala oyo tamuzira naye nga situyinza kwerabira n'akatono tembeera eyo obusiraamu tebugigaana naye tugambye kale kyezimu ziyinza okuba nga nzito embeera eyo bw'olaba ng'ebijja okuvaamu kuswala nsasagge kukakkanyizibwa biki akirese yasinga emanyi waliwo ebintu mu busiraamu nga tebukigaana naye ng'ate tebukiragira kifuba nti mukikole twagamba ng'omuntu okuwasa muwala wa kitaawo omuto owa maama omuto owa kojjaawe owasenga byonna byonna busiraamu tebukigaana naye tebukigamba timukikole kifuba kati bwekiba nga tebukigaana totagamba nti kasita tebukigaana naye ng'ate muorufu ewammwe omukalica ewammwe bembeera abantu gyebamanyiramu tekikkirizibwa akiresi aba asinga obutaleeta nsasagge abampuliriza nga tunaatera okunzika kusinziira ku ddakiika zaffe ez'omusomo gwaffe Allah atunyonyola omutendera ogwokuna nga gwe gusembayo okubatawasibwa kusaidiya obuko mwe muli wantajmau baina alukhtaini illa ma kad salaf ogatta abooluganda ababiri ewamu ogatta abooluganda ababiri mu kubagatta mu byalimu ne babeera nga bafumbira wamu tekikkirizibwa kebabe balongo tugambye waliwo mpozi kalombolombo ekaba kavuddewo onoomu anobedde ddala talasa emirundi esatu takyadda oba waliwo obukakafu takyaddira ddala oba kubeera nti afudde bufi kati awo oba osobola okuwasa muganda we kitali ekyo nedda naam ayi waharama allahu alaikum aljamu baina alukhtain amakulu allah yabagaana okuba nti mugatta abooluganda babiri mu maka gamu oba mu byalimu maan fi zawaadi obeerenga bonna bafumba mumaka gamu eryefujja abantu baliina naye terikkirizibwa mu busiraamu kujjako embeera eyo illa ma kana minkum fi jahiliyatikum obusiraamu nga tebunnajja mwabirina nga mwali mubikola fakad afauna anhu wagafarnahu allah agamba twayibasonyiwa ebyo waman aslama wakad kana kad tazawaja ukhtaini wabula muntu eyasiramuka ng'abadde yawasa abooluganda babiri fa alaihi bada nuzuli hathi l aya aya no bwemala omutuukako oba oluvannyuma lw'okuka kwayo an yufarika ahidahuma shari'an busiraamu bumugamba omu amuta era bwe bakyabanga eyina abawooluganda babiri nga yabawasa busiraamu bwe bwajja qur'ani eno aya nekka ekigaana omu yabanga amuta n'asigazaako omu ku booluganda aba babiri fakad jaa fi lhadisi asharif waliwo hadisi eyajjanga evaku dhahak bun fairuzi dhahaka mutabani wa fairuzi yali ajijjana abihi kutatawe agamba nti aslamtu indi muraatani ukhtani wenasiramukira nayina abakyala babiri nga baluganda fa amarani nabiyi salllahalihi wasalama an utalika ahidahuma ombaka nagamba ntalakekomu busiraamu ddiini yaffe nungi nnyo nabwekityo abaali bawasa abakyala abasoba ku bana bebaasira mukanga nga omubaka amugamba ateeka abasoba ku bana ate
abeerenga baasigaza tebasoba kubana, kuba ekyo twakkirizibwa. Naye omuntu kale katugeze, ayinza okuwasiza abakyala bangi naye nga bonna tebafumba wamu, za okusanga omuntu ng'awasiza ku bakyala akoerera ddala, naye nga okubeera mu maka omulundi gumu nga bonna bakyala be nga basoba kubana tekikkirizibwa. Olwabawa yawasa ono n'agenda ono n'afa n'akola kyekyo kirala, basobola okuba nga bangi naye nga tebafumbangako bonna mulundi gumu waka. Wabula yo mbaka kyali mu nkizo ze Allah ziyamu okuba nti yawasa abakyala abasoba kubana, ekyo tekikkirizibwa ku mukkiriza yenna oba musiraamu mulala munna yenna. Kati abaasiramukanga nga balina abakyala abasoba kubana, ombaka yabagamba nga bakole ki? Babeere nga babata. Amakulu ate abasoba kubana, wakama annahu harrama aljamu baina alukhtain, nga obusiraamu bwaziiza okugatta abooluganda ababiri. Fakadhalika yuharrimu aljamu baina almar'ati wa ammatiha, era obusiraamu buziyiza okutabika omukyala wamu n'essengaawe. N'owasa omukyala n'essengaawe ne bafumba mu byalimu tekikkirizibwa. Au khalatu, oba maama we omuto muganda wa maama we. Au ibnatu akhiha, oba muwala wa mwannyina we. Au ibnatu ukhtaha, oba muwala. Au ibnatu akhiha, oba muwala wa mwannyina wa mukyala wo. Au ibnatu ukhtaha, oba muwala wa muganda wa mukyala wo. Tokizibwa batabika wamu, lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, sigambu manyuwa sagala wano omuntu ansike bubi, olenzo ganti ansobola nzo baula bano ne babeera nga bali mu kitundu kino, abala bali mu kitundu kira sientegeeza. Makulu okubeera nti bonna bafumbi ewuwo mu biseera bimu. Kuba omuntu ayinza okisikeggete aga nti kyabagaana bateeka mu maka gamwe, kyekitegeezebwa kubeera nti bombi bakyala mu kiseera kimu. Kale nno obujulizi obunywereza ddala ensonga eyo, lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam naha an dhalika, mbaka yakigaana. Fakala, naagamba, la tunkahu almar'ata an ammatiha, tekikkirizibwa okutebeka mukyala na ssengaawe. Au ala khalatiha, oba muganda maama we, maamakulu maama w'omuto. Wala ala ibnati akhiha, oba muwala wa mwannyina we. Au ala ibnati ukhtaha, oba muwala wa muganda we. Naam. Wasirru fi nahyi an zawaji bihadha an-naw' min an-nisa, ekyekwese mu kuba nti abakyala ekika ekyo bitwogeddeko tebawasibwa. Liannahu yuaddi ila taqti' al-arham, embeera eyo ereetawo okkutula oluganda nga betulabyera wali emabega. Iz min sha'ni ad-dara'ir an yakuna bainahunna min al-karahiyat al-kathir, kisobola okusomba okutamwa kwotalabanga wakati waabwe, nekibeera nga kireesa okkutula oluganda. Fakana min rahmatillah, okusaasira kwa Allah bwe kityo kwajja. Azza wa jalla, yakula n'agulumira. Biibadihi, okusaasira oku yakusaawa ku baddu be. An yuharrima hadha an-naw' min az-zawaj, ziiza obufumbo ekika ekyo. Subhanallah, tugambye eddiini yaffe tutangire etukuuma, tuleme kubeera nti tufaanaganako ebisolo. Wabihadha nara anna hatayni al-ayatayni al-karimatayni kadi harramata azawaji ala sabili ta'bid, tulaba aya ezo zetuseme eteme waggulu nga zigaana obufumbo ekika ekyo. Mbeera yaluberera arbaati ashara nowa min anisa, abakyala emitendera kumi n'ena. Ogasseeko zetuseme wano ne bitwannyonnyola omulundi ogwoggwa, emitendera kumi n'ena egy'abakyala abatakkirizibwa kuwasibwa luberera. Asbaabu mutanawia, songa ezeeyawulidde nga bwe tuzze tuzitemaatema, wabula waliwo be tujja okulaba biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Annisaa allati yahrumu zawaji bihinna tahriima muakkata, abatawasibwa nga kiseera kisobola kuba nti kikere, oluvannyuma ne babeera nga kikkirira. Kulwa asobola okubeerawo ensonga ezigaana toluvannyuma ne kibeera nga kisoboka, nga bbenziyiza yaabwe si ya lubeerera na lubeerera. Tujja kuba tunnyonnyoka biiznillahi tabaraka wa ta'ala ku nsonga eyo. Kansubire nti nno byetwogedde bitegeereke. Situwagamba nti embeera zino twetaaga tuzisike nnyo. Bantu bangi bagwa mu bintu ebifaanaganako bwe biti byetwogerako olw'obutamanya, ne balowooza nti mbeera ya bulijjo. So nga munnange embeera yaabwe siriyasi. Twagamba senga kizuuka ng'abantu baafumbiriganwa ne wayita emyaka n'emyaka, bayinza okuba nti wayise emyaka egiwera, abaana babazadde n'okkula
bakulu ne wazuukayo obukakafu nga bugamba nti abaana abo baayonka ku bbeere limu era nga kikakasibwa nti oluyonka lwali ddala nnyonka eziwerera ddala twagamba amanyi baazaawukana naye nga kasite ennyonka ziwera ettaano nga buli luyonka omwana kkuta ate ngaekyosanga oli yayonkera ddala emirundi miyitirivu kati newabawo obukakafu nti naye abaana bano baafumbirwa batya embeera eri bweti ne bweti nga obukakafu teri abuuza buli kungulu nti abaana abo beewasa naye nga baayonka ku bbeere limu obufumbo obwo busazibwamu eddiini yaffe ey'obusiraamu kizito naye bwekito bwe kiteekwa okukolwa ku muntu ayagala okukuuma obusiraamu nti atuugira amaddu abantu amaze bufumba emyaka 3 awo wennyini nnyini we bukoma ne busazibwamu bwepa so sigamba mbu ate tubireke kati tukyataasa kyo manyi waliwo abantu ebigambo bibeeyambisa ne balowooza mbu bibajja bbeere ejeereza bintu bingi n'obuuza omuntu ekimutambuza mu bukabe nkya ne gulaka nti muna nti sitaane mbaolwalizo ninzi n'abalala abatambulira mu bubbi na biki mugambako naye ate munaye naakola ntya olwo olulimi lubi nnyo lutemula kati nno n'ekyo kiyinza okugamba nti tewakyali anti kitaasibwa kakati ogira ki era bye bamu abaliko abaana baabwe mu bwenzi waagira ati nti amufunyisiza olubuto akati babeera bonna nti omwana mwandimugjeeyo omwana mukubiriza aveeyo webuba bufumbo wewasa obufumbo tetukyalina kyetutaasa anti era n'olubuto yali mufunyisa kati era alinga bbaawe babeera bonna olulimi ekika ekyo munnange lubi nnyo lutemula abazadde ne lutemula n'abaana baabwe tusaba allah lutuwonye mukkirize tube nga tukoma wano omulundi ogujja tujja kuba tetunnyonnyoka ebirala barakallahu fikum نسأل الله العفو والعافية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته